Serebo fa unakulalo bamuita teacher. Twagala ku progress kuna yatu bulire biche bimukwatako. Teacher yava okutukano okubera nti nawe joli omanyi teacher omukulu. Soko buze kubakula ku vibe mix. Bana Uganda batula ku vibe mix kubukede TV tu amanya gangenze teacher Kauchi. Ndi musajja mukozi wa Vision Group era ndi musajja activist owa talent. Wanji. Amanyaga matufu gwani? Amanyaga nga matufu nze Ibrahim Kauchi. Kauchi Ibrahim. Ibrahim Kauchi azalibwa ani? Azalibwa wa. Ibrahim Kauchi azalibwa omwami omugenzi kubaita Kigundu. Kigundu Badru omugenzi saja yafa. N'omukyala bamuyita Nanchinga omulongo babiri Nanchinga. Masaka mutown jibanzalira kadugala we nakulira nensomera primary from primary 1 up to primary 4 then from primary 4 nenzije Kampala from primary 4 nenzije Natete nensoma primary yange Natete nengena nenjoininga Masaka secondary nenzirayo nensoma elevo nensoma olevo elevo nenkoma we Kawempe from Kawempe nenzira Nkozi. Wazali wa family ya bantu bameka nero wazali wa family nzali wa family ya bantu bana mama wa fe yatuzala bana bana ndi wa kusatu tichali cho limfumbo ndi mfumbo ina bana bameka omwaka gwa 2017 na yanjulwa mchala wange makaga bwe mchala wange msomesa bamuitani si mchala wange bamuita muita mama cha bay ya mama cha bay tujako makwene mama cha bay abana tulinayo bana babiri abo mmaka aba biological twina muna abana abalala mu family muganda wange oyingira otya mawulire gano omala okusoma ntani mfuna omulimu gwa Equity Bank mfuna ko mu Equity Bank amazo okusoma bwejja nkola yo mwaka nga gumuganda batebi machinga nga mvayo ola mateka ga banko gamani rus guide dira restrictions nyingi nyo nemvayo ne joininga marketing company bajita EXP eliya onchinda EXP yatukozesa yatuwanga chance nyingi yonge kuigiriza ebintu bingi nye byenja ule biri mu marketing ebiri mu bulamu twaina event nga nene yaliya mukutu gwa simu nga bagenda handing over ebirabo ko twaina bali batesetese nga bagamba nga omanyiga celebu ava ku radio agenda kujja akole dreyo agabe ebirabo ebyo yasemba yo so bali bategese bills buto dene nga ye artist ya guest celebu agenda okujja but bills buto dene bwe yagenda okujja bwe yagenda okujja ku show yasanga nze MC nga bubagamba nti waliwo MC asooka wo nga bwolinda twakolanga batugamba olindeko ababukedde bajja bagenda okugaba ebirabo ebisembayo so when Bills came in yagenda okujja yasanga ati ekintu twakikoze eki twakikubye edda yasanga ekintu nakikubye kubyedda so Bills nagamba bugambye nti this young man is good nangamba so Bills mfo kyokungoba ku stage nti akolenga ba MC balabe bakola nagamba kati nze senior nze junior vayo no yangamba bugambye jangu kutukole fembi from there nangamba na you have a good voice nangamba nti teacher you know what yangu come on ready and try your luck jangu geze somu kisago okay kudobozi lyo so when I came to Vision Group kubuke de fam embut kizi ningenda mu booth omwe by then ya walo katongolo mtongolo na sanga mu studio nga alikodinga na avamu bamigai bamita Max Adi na voice nge doboze lya so kabagenda duli anga teacher chukuba baba chukume katonyeza tano buke de fam radio embut kizi kumuka katonyeza mna sadada dada ibaga mati akasaja yaka akabinyo ibaga bad news sad news yo nabe danga chechimu ibakola chi ibaga mba sigala bwana sigala awo nembera nga training radio ne batusomesa nebigwa ebyo kusoma ntotani ko kulinda dilo agenda kumpewo so that's how I joined New Vision and New Vision over Vision Groups the company I've been working for na ile show chilote choko ya lancha chi ne choko ba big star in my community from the community community yange nchali big star obaje okay. Nava mu community ndo za fabali abashobola kutusa ebigambo ku bantu abalala fe basobola kubaza mu esubi came from very very dusty areas mu before ebichafu ebibi bagamba ati geto teza
kuba mwana mulungi ne bane bazi baffe baloza anti we cannot make it up in the world tusobola kuchimakinga polenso nga baloza anti tuli bubi oba twakula bubi oba tuva wabi by the end of that day twava ine tusobola kubanga tu penetrating a world market enunji kati ya watu so tulabira ko ya okangamenti waingira media are you living your dream nti oli muchiroto chokati my dream of living ndi muchiroto na yoku chilivinga ndi muchiroto chenkola na yoku bugama anti chembera mu bulamu sinatuka kubera mu koze chiroto mu Uganda chasulanga kuti chasula bo ina kubera you can do your dream but you're not living it. Okay. What I mean to osobola okukola ekiroto kyo nenga tekikusasula bulamu ate boyagala kulivinga but at the end of the day ino chikola so chiche wandye gombi okola nga tonaba kuva mu bulamu ansi okuyamba ka abantu abalina talent sezenja ulo oziteeka waggulu banaba basobola zifunamu ngafe bitwafuna mu mwanze boyenfunye mu talent yange yokwogera ku muzindalo oba okukola ebintu ebirala ku muzindalo oba okubera mu media nabala bafunemu. Okay teacher nga tumaliriza kye chikunyiza chikupangulula okinyiza muntu kunimba sagala bulimba. Okay, teacher, teacher, kwa uchina ya nizobu debo. Thank you. Thank you, Andy. Nyunga wadi nachi. Ane nidi nanchi na Gambia usawuro kumfollowinga ku Twitter handle yang teacher Kawuchi, Instagram teacher teacher, Facebook teacher teacher ate usawuro kubanga ufollowinga nemi ntubi ya febe tukola na Gambia natandika wei chibina chibaita Focus Talent Development Foundation kuyamba wafuka bayina talent sezenja uroboli mkubi wabikuwa mudusu wa musambi wa mpira we can make it happen usawuro kubanga tuyamba kana tobe lango ina talent yoji tuli buli talent yoji usawuro kubanga kuyamba buli muntu yoji na usawuro kubo mkisate guli gombu nze mwana wagundi you can make it. Temuli mu magic. Okay banai. Banai ebisinga ku kicheti cha musayi kubuke de TV1 Chibozi Boss. Program Chibozi Boss. Program Full Dose. Program yakasengeja ne program yoku stage nze teacher teacher Kawuchi. Teacher teacher Kawuchi. Nsigadde nze andi yatalo nakwalo mu serebo mbadde ne teacher teacher Kawuchi wanene mu vibe mix show kambaze o wa Dr. 34 omdoro ne kalonyo balongeno show ku camera mbadde ne kuzayo. Nsigadde nze andi yatalo banai munabe mu ngalo. Mwera ba. Kawuka kachaliyo. Mwera ba.